Ndi wano naawe naye ninga ataliiwo embeera ekaluzo nkya ya leero. Soko olinde Simon Gwane omukulu. Nze Simon Peter Saabakaaki lyemanya gange ndi munnamawulire ataagaya kutuuma bwetu wabula yasoma kuba munnamawulire. Yesebo kola ku Radio Simba kola program bagita mukuliko eyo olweggulo nasooka nga nkola ku makya ne ttiimu ya Bizonto ffenna olwagira ne bagamba abizonto bino bingi nnyo amagezi agamu tugajjewo ku makya tugatwala olweggulo so mbadde nga nkola ebbanga lino lyonna. Olweggulo oba okola biki era oba ozannya buzannya? Nkola ku bintu ebyenjawulo naye nga biri reality nga binyumiza bantu kunyumirwa kubanza ndiwulire. Yes, banyumirwe ne information oluusi ku biki ebibadde mu ggwanga olunaku olwo. Yes, mukunze ekintu program y'olweggulo. Owajoyininga otya Bazonto? Bazonto be baani? Bazonto mbasanga nga bakozi ba radio nga tebana bakuba baita Bizonto. Bizonto okutandika nga nange wendi era natandika wamu ne Bizonto nga tuli abantu batano. Yes. Gwane nani? Nze Simon Peter Yanga Zonto, Dr. Tyamale Kafero Tobi, Saba Zonto Sibanja Julius, Gold Chimatono Peto Yaja Zonto, Neba Bali Mariseli Janti Zonto. Okutandika ekintu mpola engeri ekintu nabo kitandika ebizibu bye twasanga era byali biteekeddwa okusangibwa nga ekintu ekitandikiddwa nga kyabwegasi. Yes. Omulamwa gwa Bizonto guno omutuufu mwagutandika nga mufokasinga nga kiki ekituufu omuntu ategeere ekigendererwa kyammwe? Ebintu byali bibiri mu ndagaano gye twawandiika gye twakola nga tutandika Bizonto. Ekisooka okuteekawo embeera ey'okumalako abantu stress. Omuntu bw'abaako oyo abantu baba n'ebibasumbuwa nga bw'afuna mu ebimusumbuye kati bwe tukolayo omuntu abeerebeereko abeesebwesebweko addeko mu mbeera. Ekyokubiri kwe kuleeta ku bintu abantu bye batamanyi oba bye batunuulira nga tebabyekkaanya naye ng'ate weebiri mu bufunze okubayigiriza ebimu ku bintu ebyenjawulo. Kitegeeza twalina ebintu bibiri, entertainment and edutainment. Yes, ebintu bibiri era amushuwa nti tubikola naye kino mu kukikola mubala mulimu ebiseera nga wano abantu beetaaga kusanyusa nembamu ekiseera nga wano abantu beetaaga kuyiga. So kati ne tusigaze ekyo nti tujja okubanga n'okumanya nga bwe tugenda okukolera kino bwe tunagenda ewa muhanji tetujja kukolerayo kukomerera bugingo naye bugingo naye tujja mukomerera mu kaseera akatuufu wanaabeera ng'akoze ekyo ekimusaanira okuba nga akomererwa. Kwegamba tutambula n'ensi current situation bwe tugoba engera comedian yonna bw'aba ekibaawo kyatambula nakyo. Yesebo so gye miramu ebiri. Mu comedy mpulirayo stand up comedians, mpulirayo bagundi, muli mu category kimu? Category yaffe fekka era teriimu nti ate stand up comedy na biki yo yaffe ffe tetulina na style ntuufu tetujja buzi ne tukuba bukubi. Mubamu ebintu nga bali kwogerako nti balina kye baazuula ekipya ne bakitandika nga kyabo. Yes. Ekirowoozo kino mwakijjawa? Ekirowoozo okufuna nti tandika okukola Bizonto kyatandikibwa omusajja Mbabaali oyo Mariseli Jaya yasinga n'okikumamu omuliro. Yes, n'agamba lwaki tetukola bwe kiti. Mbabaali yali musaale nnyo nga Julius Saabazonto ng'asobolera ng'alina potential eriyo ebintu nga golabayiya naye nga takirabamu nnyo oboolyawo makulu naye ng'amanyi asobola. So oluvannyuma lw'okumubika ennyo yatandika okukola. Bwe twatandikira awo ne wabaawo entalo ezaaliwo ne zigenda abaali abataano ne tusigala bana nga we tuli. Bingi ebikyusa okuba bwe twasigala abana oboolyawo bingi bye twafiirwa okuba bwe twafuuka abana. Babakutte batya? Katonda ambiseeko kasubi k'amaanyi kubanga nze buli lunaku lwakutaano nkeera nnyo okusimba ngambako ebintu ebyenjawulo bye mbanziza okukima oba okwekkaanya amawulire aga international CNN yayogedde biki ebyabadde ku BBC n'ebirala bwe bityo. Naye leero Katonda ambiseeko kasubi nenkeerebwa mu bukeere ey'okuveeka ngenze okutuuka maga bannange nga tebaliyo baŋŋamba nange baŋŋambye bugamba banno baabo patro yakabatwala muze ate kiki nti babagambye temwagenda ne mubuuka temwaddayo beero mwabuuka
mwali mino okuddayo mu reporting ne mutaddayo kati nze bwe bakiŋŋambye nenseka neŋŋamba ensawo weetuuse awe wetuli omusango gukwasiddwa nange ndi wanted noonyezebwa era tuyinza oba tukyali wano ne bankima kuba sirina budde budduka nziruka bajja kukola ki kunkwata tosobola badduka bo baddembe okukola kyebakola ki kyebaagala fe tubeerawo nga twogera nnyo nti gavumenti ng'eri mu buyinza ekola kyonna kyeyagala yo teriiko nti egoberera mateeka ekola kyeyagala mu budde bweyagalira kati sobola kudduka mbu banoonya mwabuuka bbeiro naye kya bbeiro nsese nnyo nga maze okutegeera nti ensonga etukwatisa ya bbeiro tusoke tugenda empola abantu bajjukize ku musango gw'abasooka bakwasisa omusango guli gwali kuki era lwaki bbeiro temwagiwa respect omusango gwe baatukwatira luli tegwaliwo bagunoonyanga bawamanta muwammante nga tebagulaba naye olw'okuba nti tebaagala kulaga nti tulemereddwa ne bateekawo kye baatuuma sectarians nti twakola akantu nga kalaga okusosola mu mawanga naye nga ne bwaba mwana muto nga naye atunda mu kavidiyo n'aseka n'agamba kati wano basosodde mawanga ki nga tebalaba kubanga abantu betwamenshoni nga baali beebo ngera abantu bakulu babuvunaanyizibwa nga tuboogeddeko mu ngeri si yakubavvoola kubanyooma wabula tugamba abaana abaali mu holiday mu lockdown nti muyiga abantu abamu kubatukulembera era mubasabirengako kuba eyo nkola y'amakanisa simanyi kaluko oyigo ni musajja mu Islam simanyi oba namwe mukiina ne musabira ku bakulembeze tukikola ewaffe naffe tukikola tutandika n'omutukuvu paapa banaddiini bonna abasaserdoti paka wansi ne tusabira n'abali mu makomera abanubian libya naffe kati twesabira kuba naffe era bwobanga osabira ababa mu makomera kubanga kituufu abasinga babaayo nga tebalina musango baba betaganya essaawa okuveewo abantu ab'enjawulo katonda zasobola okuwulira so bataddeko omusango twasosola mu mawanga naye naye bw'oba ogenze ne wekkaanya penokoodi eyo bw'ogitunuulira bw'oti ensonga ezagireesa nga teziriiwo okuleka nga bo bagamba nti baaziraba naye nga tezakola ki tezaaliwo wabula bagamba katubateekeko kino obutaswala nti ensi enagamba etya nti twabakwatidde obwereere ne babateekako ekintu bakitutaddeko tubadde ekireka mbeebaza bannayuganda abali mu Uganda n'abali mutala wa Uganda kubanga mwakola kisoboka mwatulaga okwagala naffe tetwagala kubuulira nti tetwegomba kukola mawulire mubaba basibye babakutte ekigendwa kyaffe si kyakukola mawulire na kusasamaza bantu era mu kusooka abantu basuka ne bagamba bakoze stand bakoze mawulire ekitali kituufa ekirungi nti abantu bagezi era ebimu ku bintu gavumenti byesanzeemu obuzibu be bantu nti bagezi abaana batambula nga bataayaaya naye nga bategeera balizannyinga n'okusinga baminisita abamu ng'abaana balizannyinga n'okusinga ababaka ba paalamenti abamu kati ero gavumenti erina kigumira oba kisalira amagezi agakyo abaana abo ebasembeze bawabule ku bakungu baayo nti Uganda yensi gyosangamu omuwabuzi wa pulezidenti ng'ate pulezidenti yamuwabula kyekituufu so kakati yembeera gye tusanze batukwata batutaddeko omusango tweyimiriddwa balooya baffe baakola ab'enjawulo mwami agasekala yasindika looya owa Simba n'atulwanirira ng'abakozi be omulundi gwe gumu Shami Malende atuma n'emukulu wa kibuga Kampala naye n'atulwanirira yes nekiggwa nga tugamba tugende nga tweripotinga twakikola tweripotinze ebbanga ekibuli CID headquarters banga ddene tugenda netweripotinga ne batugamba kakati naye nga nabo baseka busesi nga nabo bakimanyi nti tewali musango naye naffe ne tugondera amateeka ebintu byaffe baali bawamba kuba bagenda buli maka ga muntu ne wange bajjayo ne wa Ssaabazonto ne bajjanti zonto ne bajjaja zonto buli omu bwe batutwala ne bakola omusaayi ne bakebera buli maka buli kimu ne bakifuukuuza baliso buli kimu ne batwala nabo ne bakola okunoonyereza ne balabanga banoonya kulaba ngero ebitongole ebikeesebwa ebinoonyereze balabe abantu bano balina ekkobaane lyonna ku ngeri gye bayinza okukolamu ebintu byabwe bino okubanga waliwo omuntu oba abafinansinga oba abawa amagezi bakole embeera y'okumamulako gavumenti kuba kati gavumenti eri mu kutya ekyo kimanyi yo nga ye eri mu kutya kati ne bakinoonyereza ne bakiraba nga
bano abantu buli omu ali obulamu bwaffe bwe buno obwaffe obuli soft tewali nti gundi akolagana n'omuyeekera gundi tetulina akolagana na munnamagye oba ki tuli mubulamu bwaffe nga abacivilians so ne bakizuula nti tewali musango bamala okukizuula nti tewali musango ne bateekawo nga okutuukiriza omukolo tebajje beeripootinge kuba ebankola mubaamu enkola za poliisi nti zerina okukolamu sinzira ku mateeka ne tukikola paka baatuka ne bagamba ebintu byammwe ebyo nga nabo baseka busesi basanyufu mwakola ka vidiyo mwakola ka vidiyo baana mmwe mwakola nga kituufu tutambudde atudizaako ku bintu ebimu nga yunifoomu yoyo gye baakwata tebagituwa kamera tebagituwa akagoma tebakatuwa naye essimu ezimu zetwagikozesa kitegeeza okuddiza omuntu bwakuddiza essimu aba akwejeereza nti okusinziira ku kunoonyeza kwaffe tetulina buzibu bwonna butukozeki bwe tusanze ne tutambula ebbanga nga ne looya waffe tugenda naye Shamimu Malengo nekiweewa kubanga batuteeka mu kategole yeemu nga looya waffe yatya y'omu era bwe babanga batunoonya kakati logika akiri bwe babanga banoonya bizonto banga bakutte bannange nga nange bwe banoonya lwakubuuka bondi nekiweewa baba balina omumukwata tuli ku fayiro yeemu kubanga bwe twakoma okugenda nekiweewa lwe yakoma okugenda naye nga kiki nga bwe mutalagibwa nti mukomawo bwe muti mwe mulowooze muti nti tukomawo bwe tuti tebabalaga nga tebabalaze nti mugenda kukomawo ennaku z'omwezi bwe ziti era kati bino byenjogera mwe bagenda okujja era kati bagenda kukola yawo akantu balage kubanga bagoberera kati bagenda gamba katulabe twakoma ddi katutekewo tebabuuka deeti bweti ne deeti bweti ne deeti bweti so ne bakireka saagala kigenda nnyo wala kubanga tekirina nnyo munda waakyo kikirimu kiri awo nga bwe kiri ne tubeera awo tebatugambye timukomawo nga ddi okweripootinga batutegeeze kuba batugamba nga mukomewo nga 21 ogwokusatu bwekiba mumateeka kati ffe tukomewo ddi tuloote buloosi nti bakama baffe tujje bwe tuti kubanga naffe nga tuba n'emirimu nene mwerekereza emirimu mutuukirize obuvunaanyizibwa bw'abannamateeka bwe bakoze eki bwe bagambye nze kyonna nekikola ki ekiggwa ne tukikola ne tukomyawo naye logiki alimu n'omwana omutambulaba eyo nkola ya poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe okukirekererawo bwe batyo nga balina ebigendererwa byabwe kiguumaza waabwe tetubaleke tuleme kukimaliriza singa gwaliyo omusango nga ddala twaguziza n'obujulizi nga babulina omuwabi wa gavumenti bandi tutte mu kooti ne batuvunaana secretarianism n'obujulizi ne babujjayo obulaga nti twakoze eki twasosodde mu mawanga naye nga bazzeyo ne basooka balivayizinga secretarianism lwaki bagiteekawo lwaki weeri kakati bo benyini bakitawo ne bagamba naye kiba kikuba wano tukikole ki tukireke kubanga ekituufu bizonto tuli bizonto nga bakomedian naye tulina obulamu obw'enjawulo obutegeera ebintu nina omuze ng'omuntu buli kintu kyentunulira nkiwa endowooza esukka mu bbiri kubanga ebintu ebimu mukifuna ne mukirabiraawo naye nga kirina amakulu ag'omunda amakusike kati nkola nnyo ekintu ekyo nengamba kyekiri kino era nze bwe bajja nga batukwata mbu twajampinga bo eyo ntegeera butegeezi nti balimba kyekigendererwa kyabwe obutaba bambulukufu otuterawo nti mukomewo ennaku z'omwezi bwe ziti vidiyo ya Bugingo mbu nayo yandibanga yabalekera mwami Bugingo muntu mukulu muwe ekitiibwa ng'omuntu omukulu yenna ali mu myaka gy'abakitange si mpisa yaffe nga bizonto kubanga nti omuntu okutyoboola omuntu era tetuli batyoboozi b'abantu mwami Bugingo bwe twamala okukola ka vidiyo ke yakubira omu ku bannamateeka ngayagala kuteekayo musango bwamukubira munnamateeka yambuuli naŋŋamba Simon Tewangi Bugingo mwamukoze eki kanze Bugingo tetulina kye twamukoze kibi wabula okuleka okwogera ku birungi byakolera ensi byakolera ensi bye twayogeddeko ngera bwe tukola ku balala aba bakoze ebirungi ebiyamba ensi naŋŋamba naye ampadde omusango mbagguleko omusango konze kati kanso musango ki gwatuggula bw'aba ayagala mukkirize
agulewo netubeerawo ne munnamateeka oyo nga mbuulidde era bannange ne mbagamba nti omukulu omusumba agenda kukola bwati ne bwati tebagambawo tulinde tulabe ekikola ki kyekiddirira naye omuntu nga mwami Bugingo n'abantu abalala bonna betwogeddeko ne betukyayogerako kuba tetugenda kulekerawo okwogera azirongaz ekintu kibaddewo ekibawo kyetukola ki Ssenyonga bwe yayogera omusumba twayogera ku ye ndowooza yalumwa oba yasanyuka so kituuse ku mwami Bugingo kyeyakolera kyetukoze eki kyetwogeddeko naye abantu abo betwogerako ne betugenda okwogerako bamuba nga temwagala kuboogerako musirike oba mwogere byemulalaba nga tunabyogerako nti mubyogedde nga bibaweesa ekitiibwa one newala nnyo okunyiiga ng'omuntu yenna abantu abasinga boogera ebigambo ebirumira singa aba atadde mu bwongo obwo okunyiiga nkyewala bwewazi n'ekikontrolinga naye mwami Bugingo nganze Simon Saabakaaki osobola okuba nga nfolowinga ebintu mu Uganda ebyenjawulo bingi ng'era mwami Bugingo mmanyi bingi ku ye ng'omuntu nga nsobola okubyogera oba nenyumizaako ne bannange nti nno mulaba Bugingo oyo facts ze zino na zino kino na kino na kino naye ebintu bye twogera ebyo abantu bye basaanye okuwulira ebitajja kubawaawaza nnyo naye tuba tulina ebintu bye tusobola okwogera ebingi ebinene nga bizitowa naye tusalawo ne tugamba twogereko kino na kino so mwami Bugingo agamba mbu defamation mwadi erinnya lye mwalikola ki twayogera ki ekitali ku byakola kakati kyoba olaba balemererwa nabo amateeka babula we beedippira ku mateeka nga kyebalina okukola kwe kweyambisa ebitongole byaki bya gavumenti kubanga baba bantu baayo abajja okuwuddisa ensi n'okulimba tibasumba obviously nze nkuddeza risaaki ku basumba ab'enjawulo koze ku banaddiini ab'enjawulo faza mugabo ebeeza wabimanyi bya faza mugabo olina kyotamanyi yes kakati bajja ne beerimbika ne bakola ebintu bingi bye tusobola okwogera naye Bugingo amazima akola ki towe beetu nzikiriza bukkiriza Bugingo nze njogereko bwogezi nga muntu so tubaleka mufere akasente kammwe mukalye muli akasente kammwe mu mirembe temusumbuwa abantu bansi abantu balina obulumi okujja ku muzindaalo kubanga oli musumba n'oduulira ensi ejjudde abayinike ng'abayinike abo beweeyambako beweeyambisa okubeezaawo obulamu bwo kaba kabonero kabi abantu abagenda mu makanisa abasinga bambi baba bayinike nga balina essuubi okuva mu basumba era abasumba bwe tebalina nnyo kyanjawulo abamu kyebakolera abantu abo kuleka okubawa essuubi libayamba okubeerawo mu bulamu obwa bulijjo ekyo mukimanyi ti amakulu g'abasumba kutulira owa myoyo nakutuwa ssuubi oba oli awo so kati mwami Bugingo bambi surely ali mabega nkino Bugingo oli mabega mu kintu kino naye weekube mu mutima ogambe kola kyaki tamanyi nti nze nayogedde n'abantu bebabadde awadde emiti bakubira nze tebakubira Saabazonto tebakubira Giant tebakubira Jajja bakubira nze so kitegeeza toli ngeri gy'oyinza kuŋŋamba ti Bugingo tali mabega wa kintu kino kubanga isitole w'omumanyi Bugingo isitole waakola ki amanyi bakama be amanyi bakolera amanyi bakolera kakati mukulu Bugingo ensi abantu balemu ebintu ebimu ne banyiiga Bugingo yayogera ng'anyiize emmotoka n'ebirala afe tunyiige twogere kino kuba abantu tebaagala kubabuusa bw'obuusa abantu omuntu be banyigiraawo oba omufiiriza kati twagala kyekiddako essaawa zino bali luddawa essimu zino zennina zino z'olaba emu 2 3 n'eno yakuna ngezezaako okkubira
abantu ba mikwano gyange abasibiddwa n'abange ne mbagamba nti essaawa yonna nange bantwala naye bano bannange be batutte baba baŋŋambye babatutte wansi kkooti ya Buganda Road egenda tuula ssaawa 4 olwaleero nga mbakubira bajje bafune endagamuntu kopi bafune n'ebbaluwa ya chairman LC1 bajje tugende tweyimirire abantu naye jjukira ti gavumenti ng'eri mu buyinza ekola kyonna kyekoze eki temusobola kugoberera amateeka matuufu kuba tebagagoberera singa babadde bagoberera amateeka matuufu bandibadde batukwata batyo yeetaaga kujja mubuuke ebikomera mugwe munda kikulaga kiti ensi y'obwetyo oyinza n'okwekanganga balaba bingi babasise ku mpewo babasiseewa ku mpewo babadde ku mpewo yes babadde ku mpewo bannange bwe babajje so ekiddako ki kugenda beeyimirira kugenda kubeeyimirira bwe banaabanga anti ensi eriko abagisalirawo so sente eriko amateeka agagobererwa amateeka agagobererwa bwe ganaaba gakoze kugenda kubeeyimirira baganda bange baveeyo bwe gaba tegakoze jajja ndawulo ow'omuggulu anti kati wano wabawo omuntu omu nga yekiwanuka yendawula ye Mukasa yasalirawo eby'omu bbanga eby'oku lukalu ne mu mazzi kati oyo munnange kyanaasalawo tetujogenda nakyo muko bakwata wabaddewo ekigambo order from above ne baganda order from above yani kati ekikulu kuyiza above biki ebiri emabega wa above okukwatibwa kwa bizonto ebintu ebyo bibeerawo ekigambye nti ekino kiwendowooza nga mmeka bino bikolebwa kuba malamu maanyi kubakkakkanya kukendeeza ku busungu tetulina busungu ku gavumenti kuba okuba n'obusungu gavumenti ffe bennyini ate ffe twebeerako buki kuba ffe gavumenti yes okwesunguwa kulekanga bba abakulembeze bali bo balina engeri gye bakola ki gye batula bino byonna mugenda kkakkanya ku content gwe mufulumya oba kino kibongera ki kakati olaba ekibuuzo ky'obuuzizza tekiri ku bituvunaanibwa batuvunaana kubuuka kujampinga bbeeyi wabula tebatuvunaana content kati nekiteggambye tolaba nawe ofunye endowooza nti yeyaleeta bbeeyi gwe mufulumya yeyaleeta abo bantu tuwandiikiriza batugamba bambi mukkakkanyeeko oba tubavunaana kukola content nga w'amaanyi naye ate mu nkola entuufu bwe mugamba abantu nti mubawa ebisesa mubawa ebyo ebyaseseza ddala temubawa bya kibogwe bwe muba nga mubawa bintu byakuyiga mubaweere ddala ebirimu okukola ki okuyiga kakati bweokola ekintu nga tekituuse bulungi oba osigala nga bagamba kakati lwaki teyasirikidde ddala nalina wakanga nkuta essimu yange omutwe ne gujja bizonto byali tekaseera naye mbakubira ne mbagamba waayisa abazonto musooke muzireete baleka bawadde gwe kuba ennamba etambula iki yiyo nenzijja nebagamba naffe tukitunuulira nga bwekikozaaki nga bwekiraba nasigala nina ebibuuzo bibiri era abantu bo bakitegeera tibana abantu tebaaba waaki nasooka neneebuuza baba bazituwa batuwazaaki osobola okuŋŋamba nti musirike ku bye mwogera si kyekyo kubanga buli muntu yagambanga kati bye boogera babawe sente bajja kukola ki kusirika kati bwe tuba twalya ne tusirika ku bye twali twogera kubanga tukyayogera kitegeerekera yes kati kitegeeza tetulina sente ze baali batuwadde kuba tetuzeetaaga era tewali nsonga lwaki bazituwa okuleka nga batugamba nti bawagizi baffe bannemwe kuba waliwo abantu abajja bekituufu baliwo abantu abajja nga ffe naakuwa emitwalo 10 nagamba ne munywa amazzi bagatuwaawo munywa amazzi nga basiimye byemukola ki byemukola so bannayuganda tumalirize bannayuganda abali mu diaspora ne bannayuganda bawano obasaba ki mbasaba ekintu kimu ekisookera ddala obukulu tusabe katonda alina engeri gyakolamu ebintu bye fe abaana b'abantu gye tasobola kubikola ekyo kyenzikiriza Allah tabaraka wa taala alina obusobozi bungi nnyo okusinga ffe abaddu be naye bye tumusaba aba abikola ki abiwulira buli kintu kiba n'ekiseera ekyakyo katonda kyeyakiwa ekituufu ekigere ye bw'agamba nti yes eba yes bw'agamba nti no eba no buli omu mmanyi okusaba kwe kwasaba
nsobola okupredictinga essaala z'abantu abasinga abali mu Uganda n'ebweru wa Uganda. Nange gye nsaba nga teyawukana na muntu ali South Africa, n'omwana akuba ekyeyo mu Buwalabu, n'omwana ali emitala w'amayanja yonna gy'alinga essaala zezibu. So essaala zaffe, God is taking his action. Yes, Katonda yakola ki? Bwe tuli batongedde okusinkana tujja kwongera okukwatagana tubeeke obuuli awo ensonga zitwongera, naye njagala okusabira nze kennyini Simon n'okusabira bannange abatwaliddwa essaawa eno. Katonda kakanya obusungu bw'aba bakutte, osazeemu enkwe zonna eziriwo nga zakubajja mu bulamu bwansi. Bajje wano kusimba wendi era ngenda kumpewo okuweereza ggwanga lino. Bajje bansangewo bantwala, naye bantwala kitalya, naye banantwala wa. Katonda ayina kyateekateeka. Akirimu nnyo era we kinaaba kyetaagisa okwongera okukinoganya. Nja kukinoganya, siri muntu wakwogera kalebule na kuwaayiriza. Bwekinaaba ng'ayagala kukakasa, nja kukakasa. Yes, nja kumukakasa nti ekirimu yamanyi bw'aba ayagala njasa akabubi nkanse. Nakugambye newala nnyo okunyiiga kubanga mu kunyiiga tukoleramu ensobi, naye ekyo kyo nkyogera authoritatively. Yes, nkyogera with authority nti mmanyi kyali mabega w'ekyo, nalina kyayagala okulaga nti abaana bano tobakozeeko bayineeyine bwe batyo, n'oli bambi n'agira nti kakati obamaze. Tewali nnyo. So fera abantu bo mu mirembe, leka kudwalira abantu bali mu buyinike. Nkiddamu, nyaga, kola buli kyoyagala, yolesa obuleega bwo nga bwe muguze obw'emiliyoni emmeka. Wali abalina n'obweta miliyoni 5 nga tebabulaga mu lujjudde. Kakati gwe ku myaka gyo bwobanga kyoyagadde okulaga ensi n'okubonyaabonya baganda bange, tetujja kubonyaabonyezebwa abantu bafaanana nga babujiibu. Nedda, Katonda ekyo kyagenda okola ki? Katonda omutuufu ajja okusaanyaawo abo abatuufu. Katonda omutuufu ajja kusindika bannabbi abatuufu abajja okulwanyisa bannabbi abakyamu ab'obulimba abeekweka obwekwese, okubega ensi n'okusaanyawo obulamu bw'abantu.